Ebbaluwa Pawulo gye yawandiikira Tito. Tito Essuula 1. Nze Pawulo, omuweereza wa Katonda era omutume wa Yesu Kristo, natumibwa nnyongere mu balondemu ba Katonda okukkiriza era mbamanyise amazima g'eddiini yaffe ageesigamye ku kusuubira obulamu obutaggwaawo Katonda atayinza kulimba bwe yatusuubiza okuva edda n'edda lyonna. Ekiseera bwe kyatuuka, obulamu obwo n'abulagira mu bigambo bye yankwasa mbitegeeza abantu nga Katonda omulokozi waffe bwe yalagira. Nkuwandiikira ggwe Tito omwana wange ddala mu kukkiriza kwaffe ffenna. Katonda Kitaffe ne Yesu Kristo Omukama waffe bakukwatirwe ekisa era bakuwe emirembe. Nakuleka mu Kuleete olyoke otereeze ebyo ebyetaaga okutereezebwa era oteekewo abakulembeze b'ebibiina by'abakkiriza Kristo mu buli kibuga nga bwe nakulagira. Oyo gw'olonda asaanye okuba nga taliiko kyanenyezebwamu era ng'alina omukazi omu. Abaana be bateekwa okuba nga bakkiriza era nga tebabalirwa mu balalulalu wadde mu batali bawulize, kubanga omulabirizi nga bw'ali omuweereza wa Katonda ateekwa okuba nga taliiko kyanenyezebwamu, nga teyeekulumbaza, nga tasunguwala mangu, nga tatamiira, nga si mukambwe era nga talulunkanira byakufuna. Wabula ateekwa okuba ng'amanyi okwaniriza abagenyi era ng'ayagala obulungi, nga mwegendereza, nga mwenkanya, nga mutukuvu era ng'amanyi okwefuga. Ateekwa okuba omuntu anywerera ku bigambo eby'amazima nga bwe yabiyigirizibwa, alyoke asobole okunnyonnyola abantu enjigiriza entuufu era n'okulaga obukyamu bw'abo abagiwakanya. Waliwo bangi abajeemu, naddala abamu ku bakomole, aboogera ebitaliimu era abalimba. Abo basaanye okusirisibwa, kubanga boonoona buli maka nga bayigiriza ebitasaana balyoke beefunire amagoba amabi. Omu mu bo era omulanzi yagamba nti, ab'e Kuleete bulijjo balimba, ze nsolo embi, ze mbuto engayaavu. Kye yagamba kya mazima. N'olwekyo oteekwa okuba n'ennyanga n'amaanyi, balyoke babe n'okukkiriza okutuufu. Balemenga okussa omutima ku nfumo ez'obulimba ez'Ekiyudaaya wadde ku biragiro abantu bagaana amazima bye bagunja. Eri abalongoofu ebintu byonna biba birongoofu, naye eri abo abatali balongoofu n'abatakkiriza tewaba kirongoofu, kubanga amagezi gaabwe n'ebirowoozo byabwe byayonooneka. Bagamba nti bamanyi Katonda, naye mu bikolwa byabwe bamwegaana. Bagwenyufu era bajeemu, tebasaanira mulimu mulungi na gumu.